bano baba hayalinze mbu baba yambo okwekalaka asambu abazungu balabembu n'abaana b'amasomero bakabira amafuta nze njagala kubuulirako kiku obutasima amafuta sina wekifiirwamu ate nfiirwaki ekonomi eriwa mpayo ekonomi y'ensi esima amafuta gyolaba ekweyagaza nze nkubuulye kuba gwe obuzibu bwammwe abasinga mubiraba bintu ku TV temutuukayo mu nsi ezo mpayo ensi esima amafuta ongambe nti eno ekonomi yaayo gyeyagaza ngaba babirwanira mu bulwanizi maybe Saudi Arabia ekongo Saudi Arabia na amafuta wegali those are organized countries njogera ku zino zi zineza fe njogera ku nsi zino zinkoke eniera mutunzi Nigeria Niger Delta be kuba amasasi beta kati bana abasajja abali no mugugu bababa nevumu kyoto otekeo wali amafuta gosubira nti no solo gafuna mungo omuntu ngolabo obuzimbe zimbe bwo bwa government babuwambye babututte bwabwe ettaka lya government yo nebali wambye ebira bya government byo nebali wambye obuzinga zingo buli ebo nebabwe dija kati gwe bagambe tolese wana amafuta bakugambye nti omusajja abba evu bwali daba muchoto gwato omuterese golodiwo banu baluvu atete bali nansonyi ati basanga generation y'abantu be bakulembera nga tebamanyi kigenda mu maaso kati gw'olwaleero mugere ne muvaayo mbu amafuta gafa amafuta oli yakugamba my oil mafuta gange mbu era bano bagamba abali eri abali mu parliament n'olwaleero babadde batudde mbu batandise sikimu ey'okuzza mwami Museveni mu bbiri simanyi 2023 mbu naye parliament yegenda okulaba bakirimu mukulumawo yakirimu ne mu parliament kati batudde ne groups zaabwe ez'enjawulo banoonya ssente zitambula country wide okukonvinsinga abantu mbu omukulu Museveni atandise kampeni ze muna yazitandise kujja bantu mu bwavu nga beekweka mu bino musima Paris development model naye ngaolaba babbira mu bubizi ssente bateekayo nadisi babbira mu ssente operation werese creation nnyini yamukulira omubuuza obugagga bwalina obuyitirivu ennyongo yomu ku bagagga mu nsi n'omubuuza wabujjawa nga mwateera operation tetwaliwo nakyalo kye mwali mugaggawaza kati bannansi babeera mu tulo otungi nga tebamanyi wa gye balaga tebamanyi wa gye bali nga gye bale gye bava nayo balaba enziki zeekutte obakole fujjo lyonna lyoyagala yes ensi egenda okubanga efugibwa omusajja w'emyaka ekinaano yagamba kinaano officially naye nze nkutunuulira ne ŋŋamba ono wakyenda mu mukaagawakyenda mu musanvu yali asingako kwimi omwaka kati gwe ngojja wano ng'ogamba nti ndi kinaana naye mba ndaba ekonomi eyo bwestruggolinga nga nawe ostruggolinga ng'omuntu okusurvivinga n'obulamu bwo nga n'abakwetoolodde tokyalinawo bantu basobola kuwabula tolinawo bantu basobola kubuulira kintu kirimu makulu wabula bonna baliwo for survival kunoonya mbeerawo ntya omukulu ne bw'aba akolodde bagamba tetuulidde nti okolodde omukulu ne bw'aba abbye bagamba tobye otodde butoozi kubanga these people bano bonna boolaba abasimba olukalala singa bannansi basobola okutulansi babagamba bwe mwali muva mu nsiko z'eruweero mwagira mu bitangira ennyana ebyente birugabire mutubuulire obugagga buno bonna mu bujjeewa ennyumba ze musulamu ekkololo tulaga ekyapa wagifuna otya wali tolina mulimu wagifuna otya zi square miles ze mwegabidde wano ate twababuulira wano kubanga baalina sikimu egamba nti basooka kwegabanya ttaka wano mu Buganda naye wano ne bwe muba mufunyewo zi square miles nga mutuwuliriza lino lye mubbye ku bajjajja baffe bakadde baffe mwami Museveni olunaku lwava mu buyinza ettaka eryo bwe ligenda okukyuka okuddira bannyini baalyo ne bw'oba waligula ogambye ki mwami Museveni lwava mu buyinza bw'ati n'agenda ettaka we ligenda okuddira bannyini baalyo ne bw'oba waligula mu buno obuyaye bwe mubba ssente ne mugamba mukkirire ebyalo mwefunye zi square miles ne bw'oba wateekawo amakalina kuba kati tula bakola amajoogo amakalina ago golaba bagenze basengeka bagazimbye ku malaalo g'abajjajja baffe yes amakalina ago abwago golaba kati abantu baffe be mulaba basirisa abali eyo mu byalo ne muwamba ne muteekawo obufaamu obunankananka mwami Museveni lwava mu buyinza bwe mugenda okumanya nti lino eggwanga liriko bannyini baalyo kubanga ffe twakkiriza ffenna nti tuli mu bwambe era tetunenya abo abo kye batukola ffe nga bannansi kye baalina okutukola tebalina fiiringi gwe genda obabuuzeeko nti abaayi omuntu gwe munnansi osobola okuyisa bannansi nga bwe bali
Owa boda boda tumwetaaga mu kibuga bwakola chikuruma. Owa takisi bw'omusanga akola chikuruma. Owa basi bw'omusanga akola chikuruma. Owa mukatale ne muleta ebivubuka vubuka ebiyaye ne bikono obuduuka bwabwe mu simayi mukola smart city ya binyonyi. Smart city ya binyonyi. Omuntu atali smart asobola okola ekibuga nga kiri smart. Kati gwe kyagala tugamba abo bali smart ndaga obwa smartness bwabo. So, ekibuga bobo kyoganizinga ekibuga kibeera nga nnyanja kibeeramu abagagga abagaggagagga abaavu buli kika kya muntu yenna kubanga fenna ekituleeta mu kibuga kweyiya naba n'ekibalemeresezza mu kibuga ne Krismasi bweba etuuse nga tebaagala